Azichitunzi ni Afande Kayanja Smart okulaba nga na tetu tambuze ebintu bya bulungi nyo maldadi sana kamba kwa za Afande ebintu biguse wa presenti Museveni muganda wangu oli atuvuddeko chokate nga struggle etandika buchi butandisi struggle nga etandika butandisi kakati yawo olonzi musajjawo nchali bisati yeso koleke Ogendo otya ku mission yelimbo imirize basi nga tolina butendeke wali okwatiddwa mu komafu nanga kadde ne mukola nali sina bakwatiddwa mu buli omu yajjanga na magezi ge nali kubiragiro nali kubiragiro nga sobola kujemera batabazi abali batabazi bali mu lutabalo esimanyi lwaki nange na yingizibwa mu lutabalo oyinza okwesanganga kubanga bwenzira mu emabega abamu kubakadde bange abazola ne kitange Umu yali agenzeko era naye Sematalo ebama kwabe twawamba atendwa ne kyewunyisa yali mu government ya UPS eneri ko Nyanzi bamunani kajiba muzaala era yo yazikibwa nebe twawamba yandagezi mu kungatto n'enkofiira n'emisipi nga yali ko mu lutabali kati lutabali lwali kalwava mu nyumba ngazi bwali kitunzi nga tatawe nga kitawe yali kitunzi kakati nabakulembera olutabali no katonda yalunteekamu okay so kati president abitegeera mbiya yogera nagamba nti lutagonye yagenza ati okola mission ikasitegedde nemu byabuzo bimanyi yabango mugagga bwabuza nagamba ni bamugamba nti motoka eweddewo obe motoka etomedde nemu byasuko kubuuza aganti motoka yange yonannamu tagamba nti abasabazi bafudde yabuuza emundu zange zona ziko myewo komanda muzee emundu zona za komera tufunye yeji yalagira ogendo kujja ebodeyo kati batula mwe kirecho nebegayagaya mune bagamba ani agendo kubati era tukulembera kuchime bodeyo besi bakunzeera Iyaba tuteruli. Kati basi ndi kabalala. Abafu e chimuri. Bafa chimuri. Kusiki be. Nibajia. Niyo gamba Kayanja ali wanti. Here I am. Ogenda kule mbele bano. Mugene mchimo mudambo we mwagule. So chaju kila unti. Zinju kila o. Uwatu. Wagule semu mwanyi za mchala. Bamuita data. Kati yobu kodja. Wali informa. Gateba yinza kuta. Yes. Kati yobu kodja. Kieno kugambe nti nali mu buzibu obw'amaanyi era ebukojja bayitawo ng'anjo mu bahaji pakadde omugenzi abalaba TV eno n'eruwero mutegeera ng'anjo namu bimanyi bulungi ne tutambula twasanga waali nenga amaze okutandika okuvunda omutwe kati nabalekanga bono obaleka nkuwe mu Kampala kwa Kampala yennyamu nga bono obaleka ku parliament No jeno kupaka enkadde. Kati nga bajja bangoberera mpola. Nenga wona ngenda nekulula. Kwe natandikira ku kwekulula wansi kutambula. Wabulogena nga bukati nekulula nga bwe sitama nensoka nnumika ensiko. Nga nawe bajja mpola. Totendeke bwanga. Sinaba. Bebangoberera mpola. Obuyekera talent. Paka lwe natukizalibwa. Okutuuka lwe natuukira ddala awali bode. Nenga banga nti bw'otuuka awali bode. Kwata amayinja. Nali nago. Kwata amayinja ge tukuwadde. Ogakasuke ku nsiko okwo. Okulaba ekiriyo n'okolola okolole. Era munamala okasuka ku nsiko. Nenja. Nenzika kukana wansi n'ensirika bwenti. Naye wali nga mulengera azimbye. Nenziramu n'enkasuka. Nga siwulirayo agamba nti nani huyo oba waliwesa seerivuga kubanga lwaki kyaliwo ekyo nkitegeera luvannyuma nga mazota ndi okutendekebwa basobola okukola ambos ne bateeka omulambo ogwo okulaba bagenda okugunona kati nze nali saddaaka naye nga ate tebandekerera bambanga kumpimpi naye nga emundu twalina ezaali zigunonye kifuwa wazi kabenga etonyeka gwake tulina okukola ki ogutwala naye nga baalinga basukanga mwaga mwataano nga n'embugo tuzirina Nenga olugendo tugendo kutambuza mtu ngendo kunyonyola. Pokurusa lwe naddayo mangu nyumba nziraayo bwe tukubaga mantu wali tewali obuzibu. Nga bantu useko dda mangu nyo ku stupidi kumuzinga. Kumala kumuzingirawo na kumusisa ku luggi lwe twalina. Okumusitula olugendo. Nga bono ova ku paaka enkadde n'ogenda e Kawanda. Ate nga mukwekengera. Nenga wonawona danger zone.
era danger zone eje twatambula okutwala omulambo ogwo nga bunkenke nga tuina omikise gyo kuba sisinkana nga bazokola operation mu danger zone yambo byali bajjanga okuteme mmere bagende naye mu barracks n'okubba enkoko bajjanga nnyo obuddo bwenkya obuddo bwenkya sawa satu nnyo bakolanga operation okwera musaba babaddayo mu barracks zaabwe aba government twafuna omikise twaba sisinkana bwe twatuka ku barracks yaffe ne bangamba kati gwebiyo naffe bikoze eki biwedde ne bongerayo omulambo ekimuli gye baagenda ne bagutwala kimuli kiri awo mu Bulemeezi na Kassaka district ne bagwongerayo bwe nasigala awayita wate bangaki nga bangamba bwetaagirwa nga bannonabo nga bantwala kikuba nnimba kikuba nnimba this is na Kassaka district eriyo mugago bayita Lugogo gwe lugudu oluveewo eruweero mu town council gugende mu district ye Nakaseke ku headquarters ze butalangu ekyo kitogo bakita Lugogo mugogo bagita Lugogo ne bantu ale kati gwe nasanga omulwanyi gwe bayita Kaggwa yali musajja munene bwati yali mukochi na munene bwati aina ekirevu aina n'ekifuba kinene ng'omuvubi kyamwe waganga bantu bakanyama Kaggwa oyo yali akola mulimu gwa ttendo okusakira NRA emmundu kakati eyo gwe wali Bero munafudde ono wafe Afande Bero eyali gurupu eya Bero Kaggwa omugenzi Drago Nyanzi yali gurupu eyo ngeriyo bakamwana mwana abagubo abalwa biwulire kati Drago Nyanzi kwetwa mulirako namuri atwa yali bakamwana mwana basema kadde abo no uri abawulire n'abalala bangi amanya nze genkola ki gemanyi ne gemanyi kakati atawo nga waliwo basenga ku ludda lwa taateera obuzaaliranwa munabbeere nga Kaggwa makago ibwe bali kyaki ebisere bimu yagamba nga basivilia ni musabeeko nenge koko ku kitogo kwekuli kituyite ekiggwa kya NRA ekirinda abava eruwero mu tawuni kanso okugenda ekiwoko era nga Kaggwa bakubira nnyo mu kitoogo awo ne bankwasa Kaggwa Kaggwa bakamunkwasa ntandise okumaka ntandika okuba nti tubere basitanula bonna baaliwo mu Nakaseeta kamba ntandika okugamba nti mbeera nabo kati NRA neerumbwa mu 8 mweji mwesatu kululabiswa maama kyali na kyeya kyali kyeya va ku bino ebyebyenda ku kyali kyeya ekyaleta n'ebiwojjolo ebiyitirivu kati olwo ogole noito gyoko atandise okuteeka amaanyi kwenara ojukubogisanya ojukula asingira ddala mu luweero kati awerinya we lyava erya luweero twayango okay. Babuuza Dr. Apollon Milton Obote banne bamubuuza lwagenda mu Singapore bagenda mu Commonwealth bamubuuza mu Uganda bayekera bakutawanya bakulwanyisa obungi bwabwe batutte ekitundu kyenkana ky'obunene nagamba just a triangle in Iruwero district not promoting bali mu kantu katono nnyo ka triangle mu Iruwero district Iruwero kati ka triangle ako ne kagenda nga kagaziwa ne katuuke 40 ke kagaziwa ne katuuka wane kyamusisi ke kagaziwa ne katuuke busunju ne bagamba Iruwero triangle kasanda yeye negenda paka masindi negenda ku kafo negenda mu kasanda chikandwa negaziwa kiboga triangle yeyo kakati ekiseera ekyo mwami Museveni olwa atandise okuba nti ayaluridde ddala amagi galudde ensekere ko zeki eyaludde obugi oba envunza zaludde zijjudde eki zijjudde ennyumba buli mwana zimukola ki zimuluma kati batuteekako foosi ey'okutugumbulula okutugyamu kati okukola withdraw ekiragiro kyajja omulundi gumu nti teba omuntu wa bulijjo asigala mu Bulemeezi okuwera essaawa emu ejja kubanga kafuyu nga Bulemeezi asaliddwako ffenne nga tuli singo abantu ba bulijjo twabayisaamu naye nga information ngeje twagitambuzamu ogimanyi tewaliwo zino bakutuma n'otambula ku bigere ali e Kampala kankuwe n'ovuba ku paaka empya n'otambula n'ogenda entebe ng'olina genda ng'odduka ayongeriyo barracks information erina kubanga yakudduka zaakayo mugenda aba nemwanguwa kusupi nemugenda mutusaye mawule kusupi mangunya temulina okukomawo ne mugazi zeeno tumaze okubaalaatinga kati buli awali unit buli awabeeranga kampu yaffe
amarobo zikabanga kakutambuza bigere kakati abantu abulijo batandika kusala mayanja okugende singo kati wabula wale badomboza otandiko kya training anti chenja kati training ngitandika wanda okole emirimu mingi training naye tulimu tunagenda mu katenge byeti bya sindaba wano twabagala amaje aba abalala bazirikira na mu misinde mukuwe wandisa yes kakati training ngitandika anti ya oyuwe kiti wakati nkyenyumiririza mu afuga Rwanda Kagame Kagame generali yali training ya tutendeka intelligence iye kiyekera afuga Kadogo Mami Museveni simanyi yatambulanga atya komuredi munno Afande Kayanja gundi one yakafa bero omulalone owemiti yanono kasire gwanga yambulira nangamba naye yali mu kibire eyo echawa nonswangere Mami Museveni namusindikira generali gundi oyo Kagame era naye yamutendereza nnyo kati Kagame ndaba imbozi yeyo yes. Mukwatagana Kagame na tukwasa bakadogo kati tuba ikasambia utandikira kwira bakumuzeyi natandika ngo kujja wayingira 82 omulabi 83 aha kati masi aha kati natandika ngo kujja okulambula training wingi weziri okay kati ngabagama nze muzeyi era ngo Luganda lumutawanya noku nanagira kuno kwana nagira kumulabanga ayogera kwe kwaba kwa mubuto yayogeranga urushya kubanga rukungana nayita abantu nebakungana nagamba Museveni mumumanyi tinaita sebo kakakati yenze Museveni mujye mu ndabe tuzokurwanyisa government ya Apollo Meet on Bote subira kukomyawo era bwe yaletera ne saba sajja okay omwaka kinana mweji mwesatu namuleta kudwalire nakaseke yes bwe yakuba rukungana nagamba nti njagala mbarage muwenda mutebi tulina ye mu rutaro era eri mu kawunda muwenda mutebi bagira mu benzi nga ya buraka bebamanyi gi batambula natuko kubanga yingira mu Uganda tutunula tulaba nagamba tikatera muwenda mutebi yayogera ya gamba Ronald muwenda mutebi bafe saba sajja ya gamba abaganda mugenda kufa nnyo era mugenda kubona abona nokwavuwala mwavuwale mulifuna ku mirembe ngolotolo luwedde Chemuino kukola mulwane nnyo nga muwagira mu 7 tushobola okulwana tufune ku mirembe nze Ronald muwenda mutebi mutabani wa Sir Edward Mutesa nabulawo enkera combat ne ziyingira eza kachi uniform ya kachi bwe yayingirira kachi bagiraba nagiraba nga mmaliriza mukulwana kachi wa plain atali wana wa amegurini wabula kachi wa fengo wasomero bwakola chi Na yingira wo umeme bwe basu. Ngo wa umeme bwe basu bwe bale nyo. Nebi sati byako nebifulumirako. Otone rugenda mu. Pale za fenafe twayambalanga kache chibyo. Aenze nasomera chibuli primary. Yes. Nda twambala kache. Yes. Kakati Kagame we tutendekera. Nga futendeka kubati tuketta unit za majiga government. Ame government troops. Kati musafe ni sima nyingiri ya gena na anonya mu bidole. Ebye mmundu. Nemipira. Tenas. Nga bajituletera. Nabaga mimipira jijyo bakadogo mugende munonya bale kisawe ebyali ebya community ebya masomero nabono labe kisawe zigoti bono labe community uchawa no saza bisawe ebya masomero biri mu community mwinga mudawo musamba mupira ngeje myaka jabatamani bwange jina chejera likirira nga musamba mupira nga muda kumupira nga musamba nga musamba nga musamba muri bwana butogwereta wano gwe mujye mwe sati sati kino mizina muri mu danger zone eri mu mayiro nga asatu ze elimu miruka jiringe tano jona danger zone kati amajebe kagenda okujja gasanga musamba mupira nga gabayita Kadogo kuja hapa ate babaga mwete mudduka mujje tumanchi baba tutemo nenga babaga nti babaje ne babayita demokratia mwe mugene mu bebe wana bera mu kombati Batandikanga kubabuuza mubamu abamanya ku Luganda tuyiseeyo nayo n'abantu mulowooza baddukirawo nti naffe tetumanyi abantu baatuddukangako bamama ffe baatuddukangako tetumanyi gye baalaga kati ffe twasigala mu muno tumala gasula bwetu tyo twe ne tufuna ekyokulya mujje kati nga tebagenda okukola enkambi yaabwe bagenda kubeeyambisa nga bagenda beeyambisa mutandika okubayambako awali amazzi mwe mumanyiiwo bwe banasobola okujja ku muwogo mumanyiiwo Gubana agalo kulia ku nkoko ngabali ebintu byabantu kubwerere kati ogula ngagamba gobe yenkoko atolo singo ogoba jomanyi ya haz ogoba yakatolu bwama ogoba yani gobe yo iyo ngu mbizi yani yeyo yeyo te tujikobe te bibanga yalinga season ya kasoli ne mugena ne muwa ogula kasoli we mumanyi dalo wa mwene wabaliranwa azikide yo fwene na ba government balia
Ino bamu wairiza mbu wali ya fuwa. Beba singa no ukulia. Beba kiba haja. Wanga famosu. Kwa ni jaja wange ya ngamba. Tie mitu vye vionnava. Ya babi ya babi ya babi. Ya babi ya babi ya sigala waka. Yes. Na yenge chamo sigaze waka. Mm. Kubalu undiranga ansorezo. Niranga bajanga ne bazimu jaka wa sajabaga fuwa. Na mayumba genjini. Go uri ya tiba kupa mayumba ni gaika nga uri ya kapeka. Bo uri ya tichukoba jukuba neika kutaka. Bachia paso ni ba UPC. Mubisere hivi, na bayusi, bage nangane government troops wama jie, ni baba ambulula mabati. Baserubumbi. Ni badia nago, ne mwa, baserubumbi. Hela serubumbi hawe, natuka, serubumbi fakti njala mkone nago. Mwachi sebu, okufa kwa ruta maguzi. Kati, Ijatuka, aha, kati, tuta andise, awo, tubaba demu. Nenga mkenda kuwa vega, kulaba, basi kulaba tia. Mundo bazitele kabatia, nene, baine mundo meka. Kwa wali ba maladozi tusomese mundo, tumanye mundo, mwenene kwa masini gani, zari ngao. Tambula zaabu, informationi ya werietia, andachi zaabu, basi manga andachi futi, satu, ngaringa simatoi. Dekala liba zena, liwa litele kabwa mediko ya abwe, kati, bata niko kubatu magena mungu, gena mchinjo, kereka soli kwenye njole zako kwa labino, kati ngabatu wa, mwedena na kungezi, orusi wichi, mwete geleze. Mubabale, baje bibiri mwata no byebyo. Amaikiria? Bachi aliwo, tebongeru angako. Komenti yabwe, bakonsecutize ku byakulya. Oba olutalo balulowoza ko nnyo. Tuliwamu? Kali buli age na bemaya banga witch. Buli yatumwanga nage na munku. Agenzo kuleta fene, agenzo kuleta chiri, buli agenda tako mawo. Buli agenda bwati tako mawo. Bagere kula sawa 12 tebala babwana ngabaka babana obwana bwabuliddewa kakati ekyabanga kino kuddako kujja jikuba muziza information 12 yadin wana ya Museveni otwewe tuomera 11 baba mazeddo okuzindibwa kati 12 twakolanga emirimu ejunga tewali wano wadde chikuba NRA tuwakolanga tuli patriotizimu, patriotic panelizimu, nga tuli kusasurua. Nenga tugambibwa, tuli baletinge Uganda yafwe. Tuli sasurua, wakatimu kwesima. Wakatimu kwesima, tuli sasurua emirembe, tuli esima, tuli yakisingene bachala wafwe. Ane tikanja andine yewano. Sina chinda wanya. Oliku B24 TV, esawe no, aneti kayanja alina ye. Njine mchala wange, sina chinda wanya. Yazali wa mufamile njavu. Njavu. Na mkulembela yazali wa mufamile njavu. Puwa mufamile, ngate ya soma. Tevasa suruanga. Yes. Na yegu esawe no, muzei ya kugama nkwa atila kwa mwana ango. Nteleko walika stage ninye mwono. Kabambi omulaba, yena, kukulima, yena. Yes. Kukabwe no mwole kawo. Bale mwombele gamba. Gendo kole gulio mwurimu. Namati. Guliko arawensi katinze ni operation za COVID-19 mchale wange aniti kayanja mugamba wano ngenze mu operation nenga operation ze ngenze mu kusomesa abantu bafwe tuise tutye mu bulwadde buno tezili kochi task force weri ku district te baba baleta amaje baba mu ruwa okulowoza tetulowoza kwe tuli kutina kulangisa omulabe bana yetu gena kuberanga nate tukoma wano tujja kubanga tutandikirawo mukasera kafata kanadda ku program eno nabagambe mujja kukiriza mpanvu naye atenze nyumirwa mpulira sagala ne kwe kubanga ebiseera bya bakadogo ebyo tebyali bangu bangi nnyo muwebuzo olutalo ne musoke muulirize ku mbozi zino wetu nafundikirira njagala mumbulire mwagala olutalo oba nedda osobola okulujo ininga oba nedda mbadde na Afande Kayanja Smart msaji omulwanyizi wetu akola no mu ofisi ya first lady kwa bantu tubabuli anga kwa nako zino okola ofisi abantu bagaye tukola mu ofisi zende mu okoze bulunjo kumboza Bible egamba ndi sikula bana kwa balira mu fufu nimba tuza nabalange ne bategerera abagezi bwe kiri Samwiri mu bibikule sibi yange ndi sikula bana kwa balira mu fufu mwe bayivu mwe Maso mamwebale nyo, muina masters, muina PhD, muina buli kimu musomye nusa fozi muzili nazo na. Nayo munaku kayanja. Nete muina logiki. Ne Bible egamba ndi sikulabana ku abalira mu. Abaina logi. Yes, nemba tuza nabalangira. Nibategerera bachi. Kati office zibawe. Kati office zengwamu. Nange chesa manyati kiri bawo.
era simanyi lwaki era tuko kubanga ndi wakati wa first family ne nyakalo nzikiriza mukama wanga tetunaba kugenda nkuwerwa kinatuka mu first kambo zentuka te mu first family Neda, wetu gendo kutandi kilao. Yes. Just menya mwenye office. Ndi mu office, soke la dara. Wetu jo tandi kilao. Mama wange, jaja mchala. Yewa kuyita, mama kataha Museveni, Minister of Education. Yoko mili, ndi mu office ya muganda wange. My brother, atenga tize my boss, Lieutenant General, Muhoozi Kainerugaba. Ya. Yoko satu, mba mu office. Yana njini buinda, the fountain of honor. General Kaguta Museveni. Father of Africa. Father of Africa. International doctorate. Yakumeka. Yakusatu. Mm.